Okulayiza kwa okulembeze w'ekibiina kya FDC kubadde kwa bakulembeze ku mutendera gwa constituency ne district. Home district zikola bebende bendu lya Greater Masaka nga kubadde kutekeddwa ku Vienna Hotel mu kibuga Masaka. Abakulembeze wa FDC omuli ssentebe wa Mpigi Kanja Thomas n'akulira abavubuka mu FDC mulindi wa Walid Lubega otuse mu kifo wabadde walina okubeera mukolo gw'okulayira olabamu ku banna FDC kwe kwesala akajegere ne bategeera ezanga botala inza kiriza kulayira kuno kugenda maaso kuba tebalondebwa mu mateeka. Bano era bakalambidde nga botayinza kukkiriza kugenda maaso nga waliwo bakanyama abeetolodde. Tetwetaaga mu bakanyama ekibiina kino bulijjo kibaddewo nga tusobola okweyimirirawo ffeffekka na ffekka nga tetwetaaga na kumanya bakanyama oba bakola ki oba bakola ki. Tetubagala bintu byaffe naye essaawa zino bwe tubalaba nga bajja bintu byaffe wano baba batumalako emirembe tetubeetaaga tetubeetaagira ddala mugende. Okuwanyisiganya ebisongovu kugenze mu maaso nga waliwo ekiwayo ekitegeeza nga kyalondebwa era ne bavumirira bannaabwe okutaataaganya okulayira kwabwe. Genda kulayiza betwalo kubanga ffe twalonda n'olwekyo abakyabalonda basigale okwabwe naffe abaalonda tusigale okwaffe tutambuze omulimu tuleme okubeera mu bintu by'ekyana kito tuli bantu bakulu ekibiina tukiruddemu ffe twakitandika tuli banyiivu nnyo kulaba nga abayaayi bajja ne batuyingirira okulemesa ekibiina kutambula. Wakati mu kuwanyisiganya ebisongovu engomi etandise okwetala era gye biggweredde nga bamu bayika Musaayi. Bano balwanaganye okumala ebbanga ekiwaliriza ne poliisi ekakkanya obujagalalo okujja okutaasa embeera era Ssaalongo Joseph Ssenzooga eyalondebwa ku bwa ssentebe bwa FDC mu kibuga Masaka ategeezezza nti tewali nsonga ebadde ereeta batakkiriziganya na byakulonda mu kifo kino kuba baasalawo okuzira. Oluvannyuma bannakibiina kya FDC abeetaba mu kulonda basisinkanye mu maka g'omu ku bakulembeze ne bakuba ebirayiro eby'okuweereza ekibiina. Bano bakalatiddwa obutava ku nnono za kibiina n'okupeereza abanyiivu okudda eka. Njagala okubasaba nti tuddeyo obusungu naffe tubuteeke ebbali newankubadde nti tunyizibbwa bannaffe abo abatali naffe olwaleero tugende mu maaso n'okuboogereza bakomewo mu kibiina bukozi kiyinza otwalamu akadde naye tetuzze mu bukulembeze bwa kibiina kino kwawula yawula mu bantu wabula twagala oku nina essuubi nti ekibiina kigenda kubeera ky'amaanyi n'okusinga eno embeera ng'ekoze evuddewo era abantu abamu temubakomerera nnyo misumaali abantu abamu bwe babeera n'obwagazi baagala ne bakola ki so kakati muyinza okubasaasira ebyo byonna ebibaddewo nze saagala